Mikwano jange, mugamba mutya kansubire nti muli bulungi. Aba sidi omusunsuzi geemannya gange. Hello, greetings to everyone that is watching this video. Aba sidi omusunsuzi is my name. Kansubire nti muli bulungi. First of all, I will put across my apologies for having posted this video later than the speculated or the accurate time that I had to. Opposite nja kusoka kwetondola okuba nti vidiyo eno ngitaddeyo obudde ate obukyamu oba obudde obutali bwe bwo okuba nagamba buli lunaku olw'emmande ssaawa 12:15 n'olwa Friday ssaawa 12:15 nga wamanyi munaye ofunamu okusomoza wano nawali tutandikirewo olunaku olwaleero tugenda kuba nga tusoma ate ku mbeera y'obudde n'ebikwatagana ng'ebyo nga kyetugenda okutandika nakyo kyengenda okuyita weather. Yes, onaku oralero tugenda kusoma ku weather adala omuntu wabanga agenda maso nokubanga onnyonnyola embeera y'obudde eryekya embeera y'obudde efaananyi etya kiki ky'osobola okubanga onnyonnyola omuntu obudde webwanga abuli awo bwa bugumu bugumu abwe butyo amulizumu kyetugamba it is warm. It is warm. Oba kitegeera nti obudde webwanga abudde bugenda maaso n'okubanga bugugumirira bukola ki kyetugamba nti no it is warm. The weather obudde waawo mbeera y'obudde eri warm mu mbeera emu oba endala ate obudde webwanga bunyogovu era tusobola okugamba nti it is cold. Yeah, this side it is very cold, my friend. Ogena maso n'ogamba mukwano gwo nti ha eno gye tuli abudde bwo bunyogovu ddala osobola mugamba it is very cold this side nga mukwano gwo yagala munyonyola ddala obudde bwe buba bukyukaganye buli butya kati osobola mugamba it is warm during day awo kyoba otegeeza nti no eno ewaffe emisana obudde buba bubuguma oba buba bwokerera mu mbeera emu oba endala osobola mugamba statement eno it is warm during day and it is very cold during night. Nti obudde bw'emisana bubeera bubuguma oba bwokya naye ate ekiro bubeera bunyogoga kandi wandika statement eyo oba nga mukwano gwo yagala munnyonnyola embeera gye mulimu eyo gye muli osobola okugamba it is cold. Okay, kansoke na warm osobola mukwano gwo mugamba wagala munnyonnyola eyo gye muli asobola okubuuza how is the weather that side kati osobola ngaakubuuza obudde embeera y'obudde eri etya side eyo kati osobola omugamba it is warm during day and it is mwanga bandi no buraka godi za iziba ko butuli kankaboke kan and it is cold during night time. Wano tugera kugezaako okuyiga okwogera oluzungu ate era tugezaako okuwandika ku sentence oba n'okwogera ku sentence mu luzungu tugezaako n'okuwandika oba n'okwogera ku sentence nga mpanvuko mu luzungu mukwano gwakubuuza how is the weather that side bw'aba akubuuza osobola omunnyonnyola nti kati bwe guba budde bwa musana ng'ate obudde bwokerera omugamba it is warm. Ayinza okubuuza how is the weather right now that side oba nti embeera y'obudde eri etya essaawa zino o esaidi yamu eyo sobola omugamba it is warm oba bwa budde bunyogoga omugamba it is cold kati waba akubuuza generally nti embeera y'obudde batambuza etya ejobera nga ddala ewammwe emisana kubeera buguma nga omanya akasana ennaku zino ke tulina ate obudde bw'ekiro bwa ddala bunyogoga sobola omugamba it is warm during day and it is cold during night time. Obakitegeera mukwano gwange
Kaduwane no statement jetuwa kera ko. Ewele tegeza. Ntiene wafi obude buwera bubuguma emisana. Na yato obude wechiro obude buwera bunyo gubu. Echitenkanika. Mikuwa nujange aba read and write. Ngeza ako okudraftinga. Oba tekera tekera. Echindu echijo kubanga. Chiwambi dibugwagala okusoma engeri yokuyiga okusoma. N'okuwandika olulimi oluzungu. Saba tuwele magumikiriza. Tutekateke chintu na yewe chinawa chize chigena kuwa chiwambu, chigena kuwa chinyuvu, atefe na tugena chiganyuruwa mtugena higa, engeri yoku wandiko limi yorizungu, no kurusuma. Katu wanungenda maso no kurangudu daba ni wanakoma P3, P4, ngotandiso, kulaba alaba kubigambo yorizungu. Gwatabi daba angakona chi, nawe tekateka, read and write, egenda kubanga nyuruwa mumbela, emu kwa indala. Katika tuwa sopa wano, it is warm. It is cold. Katufune yoko akubude mbeda ya jalabu enza akubeda mu. Katugezenge kuwa yato nye awamu. Omutuna kubuza weather elieja. Omugamba. Owange ni mkutonya. Omugamba. It is raining. It is raining. Ngore kuwe ni mkufude mba. Mkwana kwa kubuza. How is that side? How is the weather that side? Asura kubuza, how is that side? Ngabuza, side ya mweyo chilichita. Katuwebango budo weri mtonya. Asura mgaba, it is raining. Wabula, tuinaone chino nga enkuba, eto nyaku macha, neto nyaka umutuntu, neto nyaku regulo, nesirisamu, nekaka mkatono, nedamu ne mtonya. Kati, obwobude, obaje tuita season, nti yeo jivaita rainy season. Katumukwano kwa kubuza, how is the weather? These days, that side. Ngakubuza, kembira yobude, elietia, eliwamwe, enakuzino. Osobola kugamba, it is raining. It is raining. Wanuwa natuogela kumkuba, bude wangkuba. Katuwa mugamba, it is raining. Wanuwa natusazewo, ntiobwe kuba yato nye kumacho wabchi. Wabula, gwenye nyote, abachifuna mfunyi tino, enakuzine wa mwenyo. Akasana dikacha yaka nyo, wabula, enkube jira newa kuba kuba mu. Wanuna wali gare wagama, tekuba umuna kutecha. So, dada, wabagama, it is raining, enkuba chitegeze jira newa kuba kuba mu. Wanuna wali mumbeda, emu, ate, oba endana. Kati watuma tufute kusaidi eno. Yaka kuba okwanga akato nyerera. Omuntu ebisale singa kake kibuzo omuntu bino byonna betunnyonnyola. Omuntu aiza kubuza ki? Aiza kubuza what is the weather like that side? Che kibuzo kibatera okubuza olinga agala okumanya embeera y'obudde nga bwe wamagama. What is the weather like that side? So kitegeeza kisobola mugamba it is warm, it is cold. Ne statement ya feno ngonnyonnyola generally buli butya. It is warm during day and it is cold during night time. Eno statement etegeza obudde bwokerera obagwa bwa bugumu emisana ate ne bubera bunyogovu during night time oba obudde obwekiro era nga bakyakubuza how is the weather like that time era osobola omugamba it is raining nga wakubuliza erimu kutonya oba nnaku zino kati akubuza gumaze okukyamu kati ali waliwo ali eyagamba ate bannaye akasana wekaba nga kaase nnyo oba akasana nga katutta era osobola omugamba it is sunny. It is sunny. Kati wano omusana gwe kuba gwaka nga omusana gwake mwanyi muzitaddeyo zikaze mujye buli kimu abaana bafisa ku bikunta mu bifulumiza mu bikubi ebweru bikali n'eddakiika abiri. It is sunny. Era nawo obeera onyonyola mbeera ya budde nti akasana kagenda maaso n'okuba nga kakola ki kaaka mu mbeera emu oba endala era bino byonna nga bw'obulaba ku statement waffe buno osobola okukola ki okubunyonnyola era obuteeka mu sentensi n'ogamba it is sunny during day and it is cold during night time kati buyinza okuba nga obudde si bwaki bwomereze nti nno bugumu bugumu wabula nga gwo gwakira ddala so eno statement tugitwale nga jenu bino byonna byendi mu kugenda maaso n'okuba somesa mu statement yene era bikola ki bigenda mukyusa mu kyusa ewali it is what n'ogamba it is sunny during day nga bw'olaba mu mbeera emu oba endala kati nga tukyali wano it is sunny kano kakole ku lwabannaffe abali mu Buwalabu ang'oggyeko it is sunny ne wano twabadde tugamba it is warm ate tulinawo embeera endala it is
It is hot. Kati mura wawa no chimanyo yeyo mudungu chimanya bichi bichi. Nine vya warm biba biwero. Omundu wagama it is warm. Obute just wera ogwa. Kabu gumirize kandasa ali primary. Na ye mkwano wangi. Embele hizo wanga ya wasuseko mga gwaka. Uhuli de tiba liyaga na kufako. Kati wano tugambila it is hot. Ngembera yogude etabuse. So era wano soa no chinyonyola. It is hot during day and it is cold during night time. Obude bocha nyo obude bwemisana naye atere ekiro kwebisana bisingala sewo gwake nyenye misana atebwe kutuka ekiro ha onjo uliranga atene obunyogovu bwagala kubadusa munju. So wano wagwanga it is not warm nga it is hot ero tuogera nogamba the weather here is very hot mbera nkambo nyo mumbera emuwa indala it is sunny eko kabaka kirandala ne sekwaka yenna kati ate wamu wanga we muri ndi nobudde bwa kidede just kidede ekita oba tugambe ekijja entakira mande kidede lwakubiri kidede awo we tugamba it is cloudy. It is cloudy. Wano tubera tunyonyola nti nno embeera obudde bwa kidede. Bubera bwa kidede. So obudde bwe buba bwa kidede ogamba it is cloudy. Mu mbeera emuwaenda. Ekigambo kino cloudy kano kakasomeseza eddala. Ebire bye bayita cloud. Ebire cloud. Ebire ebibeera mu bbanga. Should we pronounce it as clouds? So, ebide mubanga, ebide bebetula mubanga, baita cloud wa clouds. Kati, chino chechifa mtu no obute wanga wa chidede. So, obute wanga wa chidede, bagamba it is cloudy. Awinza nuko vise chikamo cloudy chivawa. Ebide yoba, ebide binu mubanga, mulizungu wabita clouds. Clouds. Akuna koka tukaise huku speedio munuti gumu clouds vye vile. So vude vubwa vwachidede ogamba cloudy. Endoza katika daniko paso mesaze ngeni jena soma anga musomero. Cloudy. Chidede. Gogo una mugu de. Chitegeza cloudy. Chidede. Katia undoza tuja kuyigo lisho umwana wangi. It is cloudy. Buwela mude wachidede. Cloudy. Chidede. Echo nacho tuchize. Kata hatia, wabanga obude. Bwa chibuyaga, chibuyaga, fuse chibuyaga, chibuyaga, fuse chibuyaga. Awe tugamba, it is windy. Obude wabuwa bwa chibuyaga, ogamba, it is windy. Windy, rana cho chigambo. Wabuwa bwa chibuyaga, kati chibuyaga, we tuita wind. Windy. Onzo kwa winde kwa wude bwa chibuyaga mungi nyonyonyera mkaka sawamu mudi musinga zote zibani chibuyaga mungi. It is winde. Winde chiba mchigambo wind. Nga chibuyaga wetuita wind wabake mpewe yekunta okufako okufi. Anjaka na watu wale kone kuchati ya fe. Nga wetujira watu sobole okumanya elements of weather oba ebintu ebikola embera yobudde mukwano gwange. Nga wano ekisoka ye rain. A rain erola bidadala wano enkuba erimu kutonya. Abino biebile bia fe binaga clouds. Ebile bia fe bili wano bivamu enkuba angabu ojiraba etonya mukwano gwange. Enu enkuba wetyo mumbera emuwa maendala. Kati watupa wane tugenda ku cloudy. Cloudy bubera bude kwa chidede nga wachiraba. Chiba chikuwa fudala. Bubera wede kuli mukwanyo gubwe buto mpola mpola nyinga uksingi dadala. Bubera cloud bude kwa chidede nyonyonyo nga chikuti. Mbotupa wano ku cloudy. Awo wanukusani. Ndozora wana kasajja kano kena kubide mkwano gwange. Mwisajja kena masu nukwanga kute nkumbi. Alima neaka sana kamu tokufa kubufi. Wane mwanyi za fezizo zaya nikitua. Nebi ntuwe bidala vya nikitua kumati au bibenga bigena masu. Nukukala ngoe zizo ziri kuanga. Eda ngobu debo mwisana wokolachi. Bobu manji so ito. Wano, it is very, very sunny. Ngamu yungu nyonyote. Ate wano,
It is windy. Oba agudde bw'okuba nti nno kibuyaga mungi. Emiti ogiraba kibuyaga agivuga agisena agizeeri agiseno agizeeri nga omanyi nti nno obudde obwa it is windy weather ng'eri windy bweto bwebeeranga kibuyaga mungi empewo n'ebiringa ebyo mukwano gwange abasiddi omusunsuzi teweerabira ku subscribing ku YouTube channel eno tubeerawo buli lunaku olw'e Monday ssaawa 12 n'eddakiika 15 olwaleero mujja kunsonyiwa nti wiiki eno olunaku olw'e Monday tetwasobolezebwa kubanga tubatuusaako vidiyo eno naye tekigenda kuddamu kubaawo mukama